Abantu bangi beeyongedde okuba nga bafuna akawuka ka mukenenya. Twetaaga olutalo olupya. Banaddiini okuva mu nzikiriza ez'enjawulo abeegattira mu kibiina kya Interreligious Council of Uganda n'abakungu b'akakiiko akavunaanyizibwa ku kirwadde kya mukenenya mu ggwanga, aka Uganda AIDS Commission bakubaganyizza ebirowoozo ku ngeri gye bayinza okulwanamu okulaba nga batuula ekirwadde kino ku nfeete. Kino kiddiridde abakungu b'akakiiko kano okulangirira ng'obulwadde buno bwe bweyongedde mu bantu mu ggwanga lyattu, nga kino kivudde ku bantu kweyunira ku ddagala erikaweweeza. Ate olowooza nti bw'ofuba olwadde n'ofuna eddagala lya antiretroviral therapy n'olowooza nti ojja kukasita oba mulungi, tofaayo kubanga bangi balwadde balina siriimu naye nga bali ku ki treatment problem eriweti. Eddagala eryo lyakukozesa buli lunaku okutuusa okufa. Eddagala eryo si lyangu kulikozesa. Ssaabawandiisi w'olukiiko lwa Interreligious Council Joshua Kitaakule ategeezezza nti Banaddiini bwe baneenyigira mu nteekateeka eno, abantu bajja kunywerera ku baagalwa baabwe. Atulowooza nti Abanaddiini balina omulimu munene nnyo okulwanyisa obulwadde bwa siriimu, kuba bwe babeera n'abantu, abantu babawuliriza, abantu babawa ekitiibwa, ate bajja gye bali nga tebabayise. Netulowooza nti bwe tuba nga tubakozesezza bulungi ne tubongeramu amaanyi ne babeera ne information entuufu basobola okukumaakuma ku bantu. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino ku Akaleeta TV.